mwaka gwa 2023 General Yoweri Kaguta Museveni yali ali mu kukuza era nga ali mu kujaganya omirundi ogwa 24 ogwa Tahare Sita yavayo n'ategeeza nti mu biseera biri ebikadde Bannayuganda baali bakooye amagye agali wansi wa Idi Amin awamu ne military obote agali gagenda maaso okubonyaabonya Bannayuganda nga gabatulugunya ate nga tegalina yadde n'omuntu n'omu gwe gatya oba okuddamu. General Museveni yategeeza nti singa ejje lyonna wano mu ggwanga erya Uganda ligenda maaso okuddamu okweyisa mu ngeri eyo, Bannayuganda bajja kuba balikyawa. Gwe ampuliriza era ali mukunda bakumukuto ogwa Point Media UG, kirabika okubanga n'ejje lino erya UPDF General Yoweri Kaguta Museveni lyakulemberamu kakati ne mutabani we ng'omudduumizi waalyo, Bannayuganda batandise dda okulyekkokola newankubadde okumala ebbanga n'ebbanga tuzze nga tulaba nga bantu bangi nnyo bavayo okwogera ebirungi ku butya ejje erya Uganda bwe liri disciplined era butya we ligenda maaso okukuuma bannansi baalyo. Wabula bukyanga omukulu General Muhoozi Kainerugaba agenda maaso okubanga atandika okulemberamu ejje lino ng'omudduumizi waalyo mwaka gwa 2024 ate kaakati lirabika okubanga terigambwako, teriri wansi wa kitongole kyonna terigoberera mateeka wabula okukola ekyo kyokka mukama waalyo General Muhoozi kyaba ayagadde. Kakati embeera eno tulabye abantu bangi nnyo bavaayo okugyemulugunyaako. Honorable Ssemujju Nganda nga bwenzize nga nkutegeeza y'omu ku abo Bannayuganda abatafuddeeyo era abakoze buli kisoboka kyonna okukuba ebituli oba okukuba ttooki mu gavumenti ya General Museveni n'ensobi zibavuddeyo okubanga bakola buli kaseera. Kakati no ne mu katambi ke tugenda okubanga tuwuliriza olunaku olwaleero, Honorable Ssemujju Nganda agenze maaso okugamba nti newankubadde waliwo enjawulo wakati wa UPDF n'ejje eryali erya Idi Amin Dada, Ssemujju agamba nti ejje lino erikulemberwamu General Muhoozi Kainerugaba kaakati libi nnyo n'okusinga amagye agaabo bwe twali tumanyi nga bannakyemalira. Wali ku Point Media UG tugenda kubatuuliriza mu ddoboozi lya Honorable Ssemujju Nganda. Jjukira nti nno wiiki eri ewedde Honorable Ssemujju oluvannyuma lwa General Muhoozi okuvaayo okukola bye yakola okwewaana nga bwe yali atulugunya Edi Mutwe, nga bwe yali amuwambye ate n'okusuubiza okutemula oba okutulugunya abalala ab'ekibiina ekya National Unity Platform, General Muhoozi yategeeza nti mutabani wa Mwami Museveni ye tategeera bulungi nga kitaawe era ekyo ekyali kikoleddwa Ssemujju yategeeza nti sinti General Museveni takimanyiiko oba sinti naye tazza bikolobero, wabula Mwami Museveni mugezi ekimala okwegaana oba okukwekerera ebyo ebikyamu ebiba bikoleddwe, so si okuvaayo ne yeewaana mu lwatu nga mutabani we eri agenze maaso okubanga akola. Kakati no ku mulundi guno era Honorable Ssemujju Nganda agenze maaso okutunuza emidumu gye mu General Muhoozi Kainerugaba awamu ne General Museveni era nga ensonga ze tugenda kuba tuzitegeera bulungi nnyo. Wabula okusookera ddala nandyagadde okubanga nkubuuzaako osiibye otya osuza otya wonna w'osinziira okubanga oli mu kugoberera omukutu ogwa Point Media UG. Omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo nnyini dda. Agenda maaso obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wa mwaka guno nga ssaawa yonna tunaatera okusemberera ekisaawa eky'ebyobufuzi ewagenda okubeera ebbugumu ery'amaanyi. Nja kusaba kyolina okukola obukozi bwe kutuula wano ku Point Media UG tulokalire ensonga tubeere nga tuzikutuusaako bulungi nnyo nnyini ddala. Mu kiseera kyekimu njagala okwongera okujjukiza Ssaalongo Muwongeru Kwato omusawo ow'ekinnansi ono ng'akutegeeza gwe wenna ali eyo ng'olina ekizibu oba ebizibu eby'enjawulo ebikusumbuwa tobisirikira, genda maaso obeere nga omusisinkana wali eri ekyaggwe emukono waasangibwa abeere nga akolako bulungi nnyo, ensonga zo zijja kuba ziteera. Ate era mu kiseera kyekimu osobola n'okumufuna ku ssimu ze zino wammanga n'obeera ng'omutegeeza ekizibu kyo n'abeera nga akolako. Ennamba ya Airtel eri 0750041189 ate ennamba ya MTN eri 0780100467. Ye Ssaalongo Muwongeru Kwata omusawo ow'ekinnansi. Kakati nga tukomyewo ku nsonga za Honorable Ssemujju Nganda, ennaku zino obanga wiiki 2 eziyiseeko emabega Bannayuganda bangi nnyo bavuddeyo okuvumirira ekyo General Muhoozi kyeyagenda maaso okubanga akola. Kakati no ku lunaku olwokusatu n'olwokuna
olwa wiiki eno gye tukuba emabega waabaddeyo meeting eza UPDF High Command awamu ne Defence Council. Wabula ekyewuunyisizza bannayuganda bangi nnyo mu byonna ebyabadde bigenda mu maaso okutulugunya awamu n'okuyisa obubi ababali ku ludda oluvuganya gavumenti. Abakulu bano General Muhoozi awamu n'ekitaawe General Museveni ate baavuddeyo ne bateeka omusango kwabo abali mu ludda oluvuganya gavumenti nti beeboogera obubi, bebagezaako okumenya amateeka era beeyisa mu ngeri enkyamu, era ne bawera nti UPDF egenda kubeebakwasaganya oyo yenna ayogera obubi oba oyo yenna agezaako kumenya amateeka. Ensonga zino zonna Honorable Mujjunganda yagenze maaso okubanga azikonako, era sooka tufuneko ku katambike kano katono nnyo n'oluvannyuma tubeere nga tukomawo okwongera okuba tooki mu biki eby'omuzinzi byagenze maaso okubanga ayogerako. All what you are describing has happened in this country before. Haji Aziz Kasuja, who was the chairman of the Electoral Commission, he was part of the Amin government. He was arrested, taken to the military detention in Mashindye. But these are people he was working with. So he said, you guys, why don't you release me? And one of the soldiers told him, you are safer Haji here, safer in prison. And he stayed there until Amin was overthrown. So there are occasions, and there will be occasions when you will thank God that you are in a prison, because there are others who are in the basement. And the things that are happening, I spoke to an old man in Mutondwe, and he told me some of the people who were killed under Amin, the instructions from Amin and his army men sometimes was not to kill. But because they were enjoying and celebrating torture, each time they send out ordinary soldiers to go and bring a person, they knew that if you bring him bleeding, the bosses will be happy. So on their own, they will begin the torturing from the spot where they arrest you from up to when they are producing you before they are found. And sometimes people will die. So the people Lewis was talking about who are disappeared, I think when the torture becomes too much and you are about to die, they are not going to produce a body. They are going to, you will just disappear. So when you are returned in the form that Eddie Mutwe was returned, then they will shield you as you go to court, because they don't want that torture to be filmed and to be broadcast. But if the torture is too much and you die, then you will disappear. You become so they disappear you. We have the 18 that. Yeah, so they can deny that they have arrested you and so on and so forth. So Muhoozi Kainerugaba, Mr. Museveni's son, is taken us where the Idi Amin is where, and I think maybe the second Obote administration. So where Muhoozi Kainerugaba has taken us, and as I keep saying, you see, not just in the in 2025. But the majority of people who are running our security apparatus are people who have gone to school. They are learned. Some of them with the first class degrees, others with master's degree. For them to behave like soldiers, because Kasiri Gwanga told me when he was being enrolled in the military, they will take your measurements. So if the chest is of a certain size, then they say you're fit. So you are entering the military, you are being enrolled because of the size of your chest and height. So today, people at a cadet level, you must be above senior 6. So for Muhoozi Kainerugaba to be celebrating torture, and he tells the whole world that I am here enjoying. He says every day I am punching Eddie Mutwe. I am now going to castrate him. I am now teaching him Runyankole. And then he is produced in the manner in which he was produced in Masaka. It's the highest level of impunity. Because Eddie Mutwe is known, there are people who are hunting for him. The whole country was... But there are others who are less known. In the past, Oscar, this government will deny
if a person was tortured, I remember Dr. Besigye, when they shot his finger, they said Besigye injured himself. They will never take responsibility for torture. They will never celebrate it. Now you have at the helm of the military, Museveni's son, who says, now this one I have finished, you are the one next. So he celebrates it, he shares it on social media for everybody to see, and the whole country, the level of vulnerability that your mother will call you, please, why don't you leave those things before Museveni's son kills you? Yeah. So we are at that stage, and the old Museveni is quiet. He's quiet, he doesn't say anything, because you are now dealing with militarization, but also the highest level of tribalism. That the guy for us, the Tutsis, you will see us, you opposition, you will see the Tutsi this year. I have seen one of the tweet. We are going to teach you Runyankole. And that comes from a CDF. Not an Amin CDF, but a Museveni CDF. And Museveni keeps quiet about that. All I saw... Museveni doesn't keep quiet. He blames the victims. He comes with the letters saying... I have seen a social media post which was sent to me, in which he was saying we must now learn to speak very well in the public. Yeah. That it was attributed to Museveni, that he now says we must speak very well. What he didn't add is that if you don't, Muhoozi will come for you. Yeah. Maybe he needed to add that. So really we are... and that's why I think the letter says hate speech is not allowed. But hate speech, someone who beats a person and he says, I am beating you because you must learn Runyankole. Why don't you know Runyankole? You ask me, Amagara, if I don't know, you beat me. When PAFO started, the Abudu started the PAFO, I covered them. I want to talk about NUP and NRM. I was in the media. The Honorable Elia Kategaya, in one of the PAFO meetings in Mbarara, he said when Obote was overthrown, people went to Akokoro. He wanted to see if Akokoro was different from Uganda. And he said, you see, once you as a tribe, as an ethnic group, you may not even have sat somewhere to appoint someone to become a leader. But the anger of the country is going to be visited upon you when that leader goes. And that's why he said, Kategaya, that they had a duty to plead with Museveni to ensure there is peaceful transfer of power. He said the thing that happened to the people of Western Nile when Amin was overthrown, the thing that happened to Langese when Obote was overthrown, don't have to happen to any other ethnic group. And one way of ensuring it doesn't happen is peaceful transfer of power. Asebunya, you are an apologist, but the Banyankole themselves, at a level of Kategaya, had seen these things much, much earlier and said we need to find a solution. You were saying the Banyankole should keep quiet. Now we write to Western Nile, maybe to Moses. Bino Yoweri Kaguta Museveni mu myaka 39 gy'amaze nga ye mukulembeze w'eggwanga lino erya Uganda, buli wafunye omukisa gonna agenze maaso okuvumirira kuba ebituli era okukasa nti gavumenti eza Milton Obote awamu ne Idi Amin zaali mbi nnyo eri bannayuganda. Ekimu ku ebyo ebintu ekyamuwaliriza okulaba ng'agenda mu nsiko okununula eggwanga lyattu. Wabula mu katambi ketubuliriza ak'omukulu Honorable Ssemujju Nganda, ate ye kyasooka okukolera ddala kwe kugeraageranya gavumenti eno eya Mwami Museveni n'ebyo ebyakolebwanga mu mirembe gya Idi Amin Dada. Okusingira ddala oba specifically ebikolwa ebya UPDF saawa zino, Honorable Ssemujju Nganda agenda maaso okutegeeza nti ebikolwa bino twabirabako dda. Bannansi bwe bagendanga maaso okubuzibwawo, ne basibwa, ne batulugunyizibwa, ate abo abafudde bono ne bagenda maaso okubadeclaringa nti babuze oba ne bataddamu kwogerwako. Kukyanga People Power emerukawo mu mwaka ndowooza gwalinga gwa 2018-2019, waliwo abantu nga Kibalama oba John Damulira ab'ekibiina era abawagizi ba People Power oba National Unity Platform abaabuzibwa wabulanga ne buli kati ekimanyikiddwa oba gye bali balamu oba bafu. Kati embeera eno Honorable Ssemujju Nganda agenda maaso okutegeeza nti y'embeera y'emu yennyini eyalingawo mu mirembe egya Idi Amin Dada. Ekyewuunyisa nti General Yoweri Kaguta Museveni
eyagenda mu nsiko n'alwana okuggyako gavumenti ezo ez'abannakyemaliranga naye bwe yaziyitanga, ate kaakati yafuuse nnakyemalira ng'ebintu bingi nnyo biri mu kugenda mu maaso wansi ng'ate atunula butunuzi ng'asirise ate nga talabika kubanga alinawo kyagenda okukolawo. Gwe ampuliriza, okumala ebbanga kaakati abantu bangi nnyo ku ludda oluvuganya gavumenti babadde beemulugunyako, kyekyokuba nga gavumenti eno egira eggwanga erya Uganda lirina okutwaliza awamu. General Museveni alifuga nga famire ye, akola kyayagala ate n'atayagala muntu yenna kuvaayo okumunenya. Kakati nno okuva we yateeka mutabani we omwaka oguwedde mu mwezi ogwokusatu nga omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda, era tuzze nga tuwulira mu ŋŋambo nti General Museveni yasalawo abeere nga gavumenti yagiddukanya ate eggye ly'eggwanga erya Uganda era n'aliteekamu owa famire General Muhoozi abeere nga yalyefuga. Okumala ebbanga tuzze nga tulaba General Muhoozi Kene Rugaba ku mikutu emitimbagano egy'enjawulo okusinziira ku ebyo byavaayo okuwandiika ng'agamba nti eggye ly'eggwanga erya Uganda lirye. Ekintu ekireetera okwebuuza oba ddala kaakati UPDF ekyakuuma bannayuganda oba eri mu kuweereza omuntu oba famire emu bweti era eya General Yoweri Kaguta Museveni. Kati gwe ali mu kumpuliriza era ali mu kundaba ku mukutu ogwa Point Media UG, Honorable Ssemujju Nganda mu katambi ako agenze maaso okwemulugunya ku bintu ebiwererako ddala era nga tugenda kuba tubikuba mu ttooki, tugenda kuba twongera okubinnyonnyoka. Wabula mu kusookera ddala nakusaba tusooke tufune kalango k'abakama baffe ate n'oluvannyuma tubeere nga tukomawo okweyongerayo. Ssaalongo Muwonge Lukwata, omusawo ow'ekinnansi, ayagala kutegeeza nti gwe wenna ali eyo ng'olina ensonga ezikusumbuwa, ensonga za byabulamu, ensimbi zibuza, ensonga za byanfuna, onoonyeza omulimu togufuna, oba bizinesi yo wagikola naye nga tetambula bulungi, ate era n'eziba nsonga za mukwano oba ekintu ekirala kyonna. Ssaalongo Muwonge Lukwata akutegeeza genda mu maaso obeere ng'omutuukirira, asangibwa wali ekyaggwe mukono, agenda kuba akolako bulungi nnyo, ensonga zo nkakasa nti zijja kuba zitererera ddala. Ennamba k'ogenda okumujja eri noti 7 noti 4 89. Eyo ennamba eya Airtel, ate ennamba eya MTN eri noti 7 noti 1 467. Katusooke tufuneko akalango ke katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo tubeere nga tweyongerayo. Bantu ba Katonda mbalamusizaako mwenna, amanya n'eddoboozi Ssaalongo Muwonge Lukwata, asangibwa ekyaggwe emukono. Kola ku bizibu bino wammanga, otereeza amaka, ensonga z'omukwano, obufumbo buganye, ezzadde eriganye, oli mitala w'amayanja, empapula zaabula, otereeza lubaale wa kika aganye, balongo be bakuluma, oliko eddogo, jangu ewange ngutereeze mu nsonga eyo. Aneetaaze nsangibwa kyaggwe emukono, oba yita ku nnamba z'essimu zino wammanga 075000411 oba 078010046 ku WhatsApp kweri. Totya lugendo nga tonnalutambula. Mu kiseera kyekimu bw'akyekumiddeko, njagala okwongera okukujjukiza n'okutegeeza ku ba Fleming Streams bano nga ba software developing company abakola ku nsonga zonna ezikwatagana oba ezeekuusa ku bya software developing awamu ne software systems. Gwe wenna ali eyo ng'olina ensonga genda maaso obeere nga obatuukira, bagenda kuba bakolako onkola ey'ekikugu, bakutuuseeko services ezituukagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyo yennyini ejja mu nsawo yo. Ezimu ku projects aba Fleming Streams bagenda maaso okuba nga bakwasaganya kuliko web ne mobile applications, gwe yeetaaze modern websites, real-time systems oba customized dashboards, bagenda kuba bakolako bulungi. Nyagala okumanya ebisingakaawo osobola batuukira ku nnamba eno wammanga eri noti 7 noti 6 noti 5 noti 0700640450. Nnamba eyo ne ku mukutu ogwa WhatsApp kweri bulungi nnyo, baweerezeeko obubaka babeere nga bakwasaganya. Email yaabwe eri flemingstreams@gmail.com, nako baweerezeeko obubaka obategeeze ki ky'oyagala, butya bw'okyagala. Nkakasa era nkusuubiza nti ensonga zijja kuba ziri bulungi nnyo. Okyali ku mukutu ogwa Point Media UG, webali nnyo weebeere ddala okuba ng'okyatambula naffe. Ensonga mu kisawo eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda zirabika okuba nga zeeyongeramu obunkenke, okuwamba bannayuganda, okubatulugunya bye bimu ku ebyo ebiri mu kugendera ddala mu maaso, era ababali ku ludda oluvuganya gavumenti bangi nnyo
bafunyeemu okutya kuki ekigenda okubeerawo nga tuli mu campaign trail ezinaatutwala mu kalulu k'omwaka gwa 2026. Kakati okubeera nga oli informed, ani ayogera ki, ani akola ki, genda maaso obeere nga weekuumira wano ku mukutu gwe, kwata bukwasa essimu yo, laptop yo, ne weeba tab yo, genda ku mukutu ogwa YouTube ku kibanja kyaffe ekya Point Media UG, subscribinga, teekamu notification bell, likinga, sharinga, ate era commentinga, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo era nga bulijjo. Okwemulugunya awamu n'okuba ebituli mu gavumenti ya General Museveni ko kukyagendera ddala mu maaso. Oluvannyuma lw'ebyo mutabani we byazze ng'akola naddala nga akozesa eggye ly'eggwanga erya Uganda. Honorable Ssemujju Nganda y'omu ku abo abagenze mu maaso okuba nga bongeera ddala okuvumaganya awamu n'okulabisa General Muhoozi kw'otadde n'eggye ly'eggwanga erya Uganda nga gye buvuddeko yagenze maaso okutegeeza nti eggye lino kaakati erikulemberwamu General Muhoozi lifaananira ddala n'eryo erya Idi Amin. Kyokka nga eggye lino ssaawa zino erya UPDF bo bayivu olw'ensonga nti ssaawa zino omuntu yenna ayagala okweyunga mu ggye ly'eggwanga erya Uganda, Ssemujju agamba nti at least alina okuba nga yasoma paka ku siniya ey'omukaaga. Kyokka ate mu biseera biri ebya Idi Amin dada, Ssemujju agamba nti okusinza ku stories yafunangako abo abalina ebifuba ebigazi nga bawanvu oba nga bawagguufu be baali basobola okuyingira amagye. Ssaawa zino weetaaga okuba ng'oli muyivu. Naye ate Ssemujju agamba nti ekisinga okukwasa ennaku abayivu kaakati abali mu magye ate bali mu kukola ebikyamu ebyesattiza n'okusinga eggye erya Idi Amin dada, omuntu eyali ataasoma nga n'eggye lye lyennyini kyali tekikwetaagisa kubanga osooka kusoma okuba nga yingira. Kakati Ssemujju era mu kiseera kye kimu mu katambya ke tugenze mu maaso okuba nga tuwuliriza agamba nti mu biseera biri eby'emabega naddala nga General Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Museveni tannayingira mu nsonga za byabufuzi awamu n'obukulembeze mu bifo byonna eby'enjawulo byalimu, gavumenti eya Mwami Museveni yalinga yeegaana obuzi bw'emisango bonna oba yadde n'okutulugunya oba okubuzaawo oba ng'efuna ekibozi kyeteekawo batokkakkana nga bagenze mu maaso okuteeka emisango oba obuvunaanyizibwa kw'abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Wabula agamba nti ssaawa zino ate tulaba nti mutabani wa General Museveni avaayo alina n'entobo ey'okuvaayo okwewaana. Nakkiriza nti nze eyawambye Edi Mutwe, nakkiriza nti ali mu kumubonyaabonya, nakkiriza nti yamufudde punching bag awamu n'ebirala bingi nnyo General Muhoozi bye yavaayo okuwandiika. Ekintu Ssemujju kyagamba nti bino byonna bikolebwa ate nga General Yoweri Kaguta Museveni musirifu. Wabanga tasirise ate emisango agiteeka kwabo abali mu kubonyaabonyezebwa. Nga bwe nkutegeezezzaako ku lunaku olwokusatu n'olwokuna olwa wiiki eno gye tuli mu kuba emabega wali eri ku State House Entebbe waabaddeyo meeting okwabadde eya UPDF High Command awamu n'eya Defence Council. Eno nno yatuukidde mu kiseera nga General Muhoozi abantu bangi nnyo bali mu kumukubamu ebituli. Wabula General Museveni kye yakoze kwe kuvaayo okutegeeza nti abo bonna aboogera obubi bagenda kuba babakima. Mu biwandiiko byataddeyo General Museveni yagenze maaso okutegeeza nti I emphasized the need for disciplined democracy in Uganda. The NRM advocates for disciplined democracy, not hooliganism or bad language, because we want Ugandans to decide what they want without intimidation. Politicians engaging in practices that intimidate citizens must stop. That is not the African way. The security agencies have discussed this issue and it will come to an end. You must speak well in public. Do not resort to negative speech. General Museveni n'amaliriza ng'agamba, I therefore urge young people to uphold the values of NRM. The challenge for young people is to understand what the pioneers started and to carry that legacy forward. Additionally, they should embrace uzalendo, working for the betterment of the country. Kati mu bubaka obwo
tewaliiwo wonna General Museveni we yavumiridde ekyo mutabani we kye yakoze okutulugunya. Kyokka ate General Museveni agenda maaso okulabula era okutiisatiisa abo abavaayo okwogera obwogezi ng'agamba nti omuntu yenna ayogera obubi mu public mu lujjudde, ayogera ekikyamu, atiisatiisa ajja kuba akolebwako. Naye ate ebyo General Museveni yabyogeredde mu kifo ne mutabani we kennyini we yabadde, nga waabadde waakayitawo nnaku bunaku nga mutabani we yakajja aveeyo okukakasa nti ali mu kutulugunya bodyguard wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kaakati bino byonna omukulu Ssemujju Nganda byagenda mu maaso okwongera okulabula ng'agamba nti gavumenti eno eya General Museveni bigenda kuba byongera kugiteeka mu katyabaga. Naye ate ekisinga okukwasa ennaku ky'ekyokubanga ebyo byennyininyini ebyakolebwa gavumenti ya Idi Amin, General Museveni gyazzenga avumirira okumala ebbanga, kaakati ate biri mu kukolebwa n'okusingawo era bigenda mu maaso okwennyamiza bannayuganda bangi nnyo. Mu kusembayo, omukulu Ssemujju Nganda ensonga gye yasobodde okuba ng'ayogerako endala bwe busosoze. Ensonga eno y'emu ku ezo eyavudde mu ebyo General Muhoozi bye yavaayo okuba ng'apositinga okukakasa nti ali mu kutulugunya Eddie Mutwe, ate n'ebigambo bye yasalawo okukozesa nti ali mu kuyigiriza Eddie Mutwe olunyankole. Abantu abawererako ddala ensonga eno nabo bavuddeyo okugyemulugunyako. Betty Namboze bakireko omubaka wa NUP, Katikkiro Charles Peter Mayiga, Katikkiro Charles Peter Mayiga awamu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ngono yagenze mu maaso n'awandiika n'ebbaluwa eri abakulembeze ba Ankole awamu n'Ekigezi Sub-Region ng'abasaba babeere nga beegaana ebikolwa awamu n'ebigambo bya General Muhoozi Kainerugaba era wabeerewo ekikolebwawo. Kakati Ssemujju agamba nti olw'ebyo ebyakolebwa bino byonna byongera okulaga nti ddala mu butuufu gavumenti eno eya General Museveni bagenda mu maaso okusosola oludda olumu. Jjukira nti nno ne mu gavumenti yennyini eya Mwami Museveni nabo bennyini bavuddengayo okulumiriza nti abali ku ludda oluvuganya gavumenti be basosoze mu mawanga, ne gye buvuddeko General Muhoozi Kainerugaba bwe yabadde ali mu kwanikula ebbaluwa eya Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yawandiikira abakulembeze mu Ankole awamu ne mu Kigezi Sub-Region. General Muhoozi yalumiriza okuba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ate yaleeta ensonga z'obusosoze ne bwe baba bamunyigirizzaamu okwo katono nnyo. Kakati Ssemujju ensonga naye asobodde okuba ng'agikuba mu ttooki era nakkaatiriza nti okusinziira ku ebyo ebikolebwa waliwo obusosoze obuli mu kugenda mu maaso. Sigenda kuba nga nsukawo wano, wabula nja kusaba nga bulijjo genda mu maaso obeere nga ogenda mu comment section okuwa endowooza yo ku nsonga ez'enjawulo ze tusobodde okuba nga tukuba mu ttooki. Kambeere nga nkwagaliza olunaku olulungi olwa Sande, ate tubeere nga tuyingira wiiki ejja bulungi nnyo era nga tuli wamu nga bulijjo. Mubeere bulungi era mweraba.